n'okusoomozebwa okw'enjawulo omuli amasomero agali mu mbeera embi n'ebirala, ssaako ebifo by'ebijjukizo by'abazirwanako embeera embi gye birimu. Naye Munnayuganda, kati emirimu gye twakola naye givuddemu essomero abaana ffe basobola okusomera, wadde ebibiina bisatu byokka tebimala baana bonna, naye at least P5, P6 ne P7 bajja kutuula awalungi basobole okukola ebibuuzo nga tebalina kizibu. Minisita w'ensonga z'amawanga ga East Africa, Rebecca Alitwala Kadaga, asinzidde eno n'awera nti wakuyambako okuddaabiriza ekijjukizo eky'abantu abafiira mu lutalo n'okulaba ng'ab'eŋŋanda z'abantu abo bafiibwako nga gavumenti bwe zeyeeyama. Obattibwa oba aziikibwa tewakolebwangako emyaka gino gyonna. Kakati nja kukozesa obuyinza bwange nga Prime Minister, nsooke ndagire Minisita Kaboyo ajje Mpenja, ajje Gomba, akole evaluation ku nsonga ezo. Kadaga okwogera bino abadde ku ssomero lya Mpenja Primary School mu kutongoza akatabo akawandiikibwa Ssennoga Frederick wamu n'okusiima emirimu gye yakola okuzimba essomero lino. Omu ku bantu ab'ebyafaayo mu ggwanga lino. Retired Frederick Ssennoga asabye Kadaga okutuusa obubaka bwe eri Pulezidenti Museveni nti abantu b'e Gomba bali mu mbeera mbi era nti beetaaga kusasula olw'ebyo bye bakolera gavumenti ya NRM bwe yali ejja mu buyinza. Kino maama si kye kisoose olwaleero kyolonki nga njagala ntereeze eggwanga, ndirage omuntu akola bw'ati, kino kyajja bwe kiti, Mpenja baagizimba bwe bati. Ye omubaka wa Gomba East Godfrey Ssaazi asabye gavumenti okutaasa obutonde bw'ensi wamu n'okulwanirira ettaka ly'abantu eribbibwa ennyo ensangi zino. Abantu batema emiti, emiti gyonna gyaggwawo, gavumenti n'ejja ne poliisi esimba ebibira, neewa abantu basimbe ebibira, ebibira byatwalibwa ba investors, kati mulimu kalitunsi. Abakulembeze abalala mu kitundu kino omuli ssentebe wa disitulikiti y'e Gomba Godfrey Kiviiri ne Frank Sserubiri, omukwanaganya abavubuka ba NRM mu Buganda, beeyamye okukwatira wamu okulaba ng'ekitundu kyabwe kiyitimuka. Ssente eza DDEC, last year twafuna emiliyoni 68. Ssente ezo zasikizibwa omusolo gw'omutwe okubaako emirimu egy'enkulaakulana egikolebwa mu ggombolola eno, naye ekyennaku ti omwaka guno ate zasalibwa nnyo, tugenda kufuna miliyoni 28. So zasalibwa miliyoni 40, miliyoni 28 okukola emirimu gy'abannampenja okumalako omwaka omulamba. Ekimu ku bisookerwako ddala bye byenjigiriza, ate ke kabonero kano akalaga olwaleero tuli ku ssomero wano okulaba nti twongeza ebyenjigiriza omuzinzi bibeere by'amaanyi. Tutunuulidde Eggomba ng'ekitundu ekiri okumpi ne Kampala, naye ng'abantu baffe mu Gomba disitulikiti empeereza za gavumenti zibatuukako mu kasoobo. Mu lukuŋŋaana olwayo n'ekibiina ekigatta Bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya America kw'oteeka ne Canada.